Bwabadde mukuzi onako olw'ekifo ku Kereziya St. Padre Pio de Patrocina Kalidinaali Wamala Wamala akubirizza abakulisitu okwagalana era beewala ebikolwa ebiyinza okuzza ensi yaabwe emabega. Awadde ekyokulabirako eky'abajulizi naddala mu kaseera kano ketwolekerako okulonda. Wamala asabye bannayuganda okwagalana n'okugabananga katono ke babafunyeewo. Abamugamba nti mu ofiisi ez'ezimu ezo ebyabalubukalya ebifo ebyabakulu tebakolabo nyingira kusikayo munaabo ali eyo ate wansiwo balinge kikola mu kukuliza balowoozi lwe buzimbi oluvannyumza ebonga maaso. Wamala yozaayozeza ab'Ekereziya ya Kabula muliro olw'okutuuka ku bijaguzo bino era ng'oluvannyuma agasa emigugu gy'abagole ebiri. Mugagga ne wabu nja kukwagala. Empeta zino ziwa omukisa. Abasabye okuba bagumiikiriza mu bye bakola. Otegeezekere obulamu bwammwe bw'omumaaso. N'omusumba we Masaka John Baptist Kagwa akubirizza bannaddiini okutandikawo pulojekiti z'enkulaakulana ku ttaka ly'Ekereziya kiyambe okukendeeza obubbi mu Kereziya. Bino abyogeredde mu misa gy'ayimbye ku mukolo bannamasaka abali mu Kampala bwe bajaguliza olunaku lwabwe wali ku Bishop Dungu Gardens ensambya. Ate abasobola abali mu kibuga tebajja kulima basobola okugenda mu projects ezitalizim era eziyambako okupaalisheze ate n'okutuyamba okusomesa obulungi eddiini yaffe. N'olwekyo mbakubiriza mwenna abali eyo ttaka lyaffe liyambe ate nalyo lituyambe. Ono era akuutidde abazadde okuleetanga abaana baabwe mu Kereziya abaweze Katonda nga bakyali bato. Twagala okusaba abazadde bonna mulimu naddala abava e Masaka nga tumanyiddwa nti ffe bannakazadde b'abaana tulabe nti abaana bano tubakuliza mu kutya Katonda tujenga nabo tusande okusoma ate tubalage ebintu nga ebitambula tubayigirize eddiini. Yisende wa bannamasaka Evaristo Kayondo ayanjudde enteekateeka gye balina omwaka guno. Pulaani yaffe ya kuteeka wano rentable houses ezibeera nga tusobola tufune apartments era nga za kalina nnyannyannya. N'olwekyo omusingi twagala gwa ddalu tutandika okusima ate neeyo tutandika okutambulira mu section eyo. Nalujja Shamshadi ne David Sekayombe bakusa kidi gulino kwa Bukedde TV.